Hello, how are we everybody? Assalamu alaikum. Kansubire buli mwale fine, yes. Kakati, bamukwano. Nga sinaba kwogera bindeese birala. Katusooke bannange leero olunaku lwaleero tusabireko ku bannaffe be bagaana amasimu go ge mazima. Tusabirekoko ku bannaffe be bagaana amasimu bannange embeera eyo mbi nnyo. Embeera mbi nnyo, ekiwumbaalo kibi nnyo, naye ffe tubeerako awo, ayagadde ozinamu n'azinamu, ayagadde okuyimba n'ayimba, ayagadde alina meseji ennungi n'ajja. So bamukwano, leero ekiro kya leero njagala osiriikire eddakiika bbiri mumaze okuwuliza vidiyo eno. Tusabireko ku bannaffe abo leero tubaweyokere Mukama, Mukama abawanguze, Mukama abasobozese okumalako ki ekintu kyabwe. Naawe kennyini omupya kantule. Nawe kennyini omupya eyakajja eyakatweyungako, naawe mukwano, meseji gye nkuwa njagala wekkiririzeemu, njagala obeere nga oli mwenkanya, ng'oli mugumiikiriza, ng'ate weesiga Katonda. Okitegeera nti ajja kuwanguza. Bweyakajja omupya tukwaniriza era nkusaba onnoonyeeko, mbeerengako n'ebigambo bye nkubuulirako ebizzaamu amaanyi. Muganda wange oli eyo olinamu obuzibu, jjangu onneebuuzeeko. Mukama ajja kumpa omukisa nkuwa ebigambo ebikuzzaamu amaanyi. Ate naawe otoolokoka omutima gwo, obeere mukakkamu ku nsonga eyo yonna yonna gyona bw'oŋŋambye. Alhamdulillah. Yeah, amina. Kakati, yes. Bamukwano, leero ndoza. I think njaba yoku senyiga kubanga ennaku zino, yes, senyiga. Senyiga tubudde buno mubutegeera. Senyiga leero bayikiriza senyiga n'ekifuba. Senyiga n'ekifuba bitero bayikiriza. Kati ngenda kubeera nga mbabuulirako biki bye tulina okozesa ku senyiga n'ekifuba. Okitegeera. Ye tulina bikola tutya? Ekyo ngenda kubeera nga nkibabuulirako. Yes, waliwo ya ku kagondi kaffe kali eri nga njogera ku bintu bya Wi-Fi biki ebyo biki ebyoma. Yansesezza nti nze njibba. Abajibba mujibbe. Okitegeera, mujibbe bano abantu kasobera nga weeyisa bulungi. Ne bw'obeera ng'okoze ekintu kyonna ng'ekitali ky'amaanyi nnyo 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 nnyo. Okitegeera. Babeera kasito balwamu, babeera bakwagala, so asobola okitegeera n'agamba tumuleke tumuleke, kubanga abeera nga naye kyali kimukwatako jjukuwa. Tokitegeera kati n'akuleka. Okitegeera, waliyo bantu abategeera ekintu ne bakugeyamu wali eri abalutegeera Oluwalabu, kati olumu otegeera nti bakuliko. Okitegeera, ne bakugeyamu wali ne bakugamba nti kola ki, tubireke mumuleke muleke nti oba nze nja kigula. Okitegeera ng'oba olina ky'oyonoonye, so ey'ensonga mubukozese. Nze nakola emyaka ebiri, yesinde myezi ba etaano meka nga negulira data. Bannaffe bambi abakozesa bu data bambi, nammwe Mukama abawa omukisa musobole okubeera n'akasente, mubeerengako muwulirize ku meseji zaffe bamukwano. Ndowooza kyekyo kakati. Senyiga n'ekifuba, yes, byengenda okubabulirako olunaku lwaleero. Senyiga n'ekifuba byengenda okubabulirako olunaku lwaleero bamukwano. Kakati, senyiga, ddira amazzi ekikopo, ekikopo kimu oteekemu budalasini obuti busatu oba bubiri, osekule entangawuzi nga nneneko, ogisekule bulungi entangawuzi. Okitegeera? Obumala ogisekula okamuliremu lemon the same time. Okitegeera? Nga tonatokosa, odire mubisi gw'enjuki akajjika akatini oteekemu, oba ekinene naye eyo ekinene, ekijjika ekinene oba akatini, kisinziira mubisi gw'enjuki kibonji kiba olina, oteekemu. Then okole ki? Osekule emini oteeke ku ki, muliro, bitokote bitokote, kibadde ekikopo kifuuke half, onywe n'olweggulo bw'otyo, ng'ate onywa nnyo n'amazzi. Amazzi at least lita ssatu, ekitono ennyo, naye nga ziba zirina kubeera lita mmeka? Lita ttaano. Senyiga teri ddagala ddala, obeera ojja kuwona.
Okitegeera bwe bulwadde obutawaanya abaana, bwe bulwadde obutawaanya abaganda baffe abasinga, abaana naddala mu baana era n'abange bennyini, ssennyiga batawaanya n'ekifuba. Naye era mbasaba abaana babawuliriza vidiyo eno, yes, ababalabirirako mukole ekyo, nga binabanga weebiri, lemon, naki, ate lemon woba oyagadde tomuggyako n'akukutta, bisobole okubeera nga bika bulungi nnyo musalesale byonna bino tokose mubisi gwa njuki, lemoni, dalasini, toteekamu sukaali. Okitegeera ku makya n'olwegula kibadde ekikopo kifuke half. Kansuubire mbanyonyodde bulungi. Anaayagala ebisingako awo jangu inbox, ngala akwenaku zino mesenja yange teriiko, naye nja kuddamu obudde bwonna we nabanziridde mu meseji. Abampeereza meseji we mbaluddewo okuddamu, I'm very sorry, mubimanyi tubeera ku mirimu gya bakama baffe. Yes. Kale, have a good night. Yes, msule bulungi, mbaagala nnyo. Sigadde nze nalulegole ebyo. Temwerabira okubeera nga mulaikinga, temwerabira okusheyalinga, byona byona mubikole bamukwano, baganda baffe abali eyo abaweddemu amaanyi nabo basobola okuwulirako ku vidiyo eno. Abalwadde nze nabagamba nja bajjanjaba, ekitegeera nja kubeera nga mbabuulirako ku bintu ebimu. Assalamu alaikum.